mu bitundu okulikabo wa wankulu kunesembula omwalo gugate bitundu ebyo gubato sulu amazi neganjala makubo ekibiddeko ne motoka okugwamu embeere nerese wakalipagano kebiduka kamalide dresa weso bimusatu nga tewali motoka nemesibuka omuzisi wafe watuukidde wasanze poliisi yebiduka eresika siringi eseyo motoka ebadde egudde mwala era netwalibwa abalinaanye omwala guno bannyonnyodde nti omwala guno buli enkuba lwetonnya emmotoka zigwamu ne pikipiki nga n'abatambuza ebigere babeera ku bunkenke mazzi geegatta n'oluguudo kati omuntu bw'ajja aba amanyi byonna kkubo aza amazzi gabadde gantu tegatepse gazikidde edda yonna singa mulala guno baguzimba nga muterefu amazzi enkuba ne bwe yanditonye gandibadde gatambula ku sipiidi ey'amangu ne gatekwatira wano bagamba nti gavumenti ezingi basuubiza okutereeza kyokka mpaawo ekituukibwako era ne basaba balowoozebweko bunnambiro Sanda mu budget yo kwasembule nenga government ena ke tasobola kukola wano so kusawo lukomera nga lumbanga lukomeno wagu obakoseddwa kalipagano kano mu mbadde ne katikiro kya hospital mayiga nga abasigale be bavudde mu motoka okumukolera ekkubo era abantu ne bamusaba okwakolera ku nsonga y'omwala guno omwala guno kubeerawo n'okutuuka okutta abantu baffe Kati hiyo la bimoto kaiye kudemu, pichi hiyo gende domu, kati kilo baba nubaita obu isi, bafebo gere kusonge yo. Tusa hawa teleke za makubo, laba nomukulu kati kilo wa Buganda ya ita. Government etu ya ambeko, chie chintu chimu, etu zimbi la makubo, eleke kukulatia kiasi kuba bantu. Neku lugudo ude ntebe wabado wakalipagano kebiduko ulfanyumala makubo agagata kuntebe rodi. Okwanja alamu amazi, amakubo gazibie, kabuli umate nkanya wakuisa mbotoka ye. Waliwo ne motoka ewabye n'egwa mwala baba tuze bamunankinga zone awamanyidde ennyonga ku batabata n'endejje mu lufuka zone basatira oluvannyuma lw'amazzi okwanjala amayumba gaabwe ne gonoona ebintu waliwo n'omukazi alaje nyinga talaba mwana we gwagamba nti amufulumizza ng'enkuba etonnya n'ataddamu kumulaba abakolera mu bubanda bagamba nti amazzi gabatwalidde ebintu byabwe era nga bo obuziba butadde ku bannaabwe abazimba mu myala wano emmotoka zaabwe ne zibulawo okuyita gamba nnyanja olwaleero yeekute wano mulanga gwange gugenda eri gavumenti yandibadde etuyamba neekola akantu kano katono nnyo Ate yo mu Kisenyi ku kijukizo ky'omutuukirivu atanansi mu wino enkuba yonoonye ebintu by'ekereziya omuli Bayibuli ebitabo ennanga engoye era neegootaanya n'okusaba otuukiddeyo nga waliwo abalamaze okuva mu ggwanga lya Congo nga n'ebintu ebyonooniddwa byanikiddwako bikamukemu Ssaabakulisito Joseph bali ku ddemba alaje nda abazira kisobola okubayambako okutereeza ekifo kino era n'ategeeza nti engoye zoonoonese ezaabadde zikuŋŋanyiziddwa okwewa bakateeyamba mu Busoga naye engoye zaffe zaayonoonese olw'amazzi amangi nga tetulina buyambi bwonna olw'omwala guno oguva waggulu emmengo ogukka mu Kisenyi wano n'okuyita wano ku kifo kino okuyiwa ku Nakivo News ate ye Father Peter Kayiwa okuva Tanzania musaza esangaye nga yakulembedde mu misa eno asabye gavumenti okuyambako mu kulaakulanya ekifo kino kubanga kyabulamuzi kya nsi yonna nga tekigwanira kutaataganyizibwa mazzi kikuŋŋaanya buli muntu okuva ku nsonda y'ensi kyandibadde nga kitegekebwa mu ngeri ey'enjawulo kiva mu mbeera eno gye tulaba ey'amazzi Buyondo William, Ssebwato Mathias ne Yudaya Namyalo be bakusakidde gwe ku Bukedde TV.